Ba, nti tulina okubeera ne polisi eguidinga compensations zino z'abantu abagamba nti bakola mirimu gya gavumenti. Era zonna yaclaiminga nti bilioni 42 ezo sente tuzeetaaga kuba tulina okuzimba amalwaliro, tuteekemu n'amadagala, tusasule n'abasawo, tuzimbe amasomero, tusasule abasomesa, tuzimbe enguudo zaffe. Ba civil servants bali wano bakaaba. Olwaleero mu bintu bya Basajjabalaba, mu bintu by'e Burundi, mu dura cement, tulina ebbaluwa eziva wa pulezidenti. Zigenda wa minister wa finance, zigenda wa attorney general, zigenda wa governor of Bank of Uganda. Nga n'obumumiteeza ddala nga w'amagezi okusasula abantu bano. Katwagala kumanya ddala bituufu oba si bituufu. Owulira omuntu omu bilioni 14, omuntu omu bilioni 3, omuntu omu bilioni 5. Ezo sente nyingi zitumala ogamba nti kakati kuna abasomesa tubawa omusaala tubongezeeko. Ate mukulowooza kwaffe tadifendinga minister n'omu atubulira mazima ekyabaawo.